Wasibi otya omulungi wange heye kumide kumusenene wanyana hayu gimidia hanga tugusene review ya fe yansobedwa okuva mu station movies nga munange twakomye nga mama wa Louis amaze okukati emulanti Giovanni mwana wa mzee Kibirige era bwatyo munange Becky yamulinyira mu bigere nga bwe batambula naye bwe batuuka ko steps nga bbiri yatandika okumunyumiza nga mugamba nti essanyu lyatamuwadde munange ekyabadde kimulese yakivuddeko olwe ebyo bye yasisinkanye bwatyo nno natandika okumugamba nti ne mama wa Becky yamaze n'alabika naye nga beetaagira ddala akasente akawera okuba nti bamugyayo kakati nno yabasiibula era bwatyo ye n'akwata mu lwengabi ne tudda nno mu nju nga munange mwana mulenzi Giovanni ali mu birowoozo ng'asiriikirira anti bamaze okumugamba nti mwana wa mzee Kibirige naye atejjukira anti munange yali ayagala na Louis bwatyo nno Daisy bwatyo nno Becky ng'akomyewo batandika okunyumya n'okuyiiya amagezi butya mzee Kibirige bwategedde ensonga zino jukira nti agenda okwanjula Giovanni wa mzee Kibirige ye maama we yalina okumwanjula kuba mzee Kibirige walabira ku maama wa Giovanni amanya bumanya nti oyo ye mukyala yagenda n'olubuto lwange kyokka maama wa Giovanni bamugobye mu maka gano kakati ddala bw'obeera Giovanni kiki kyoyinza okukola okusobola okulaba nti maama wo akomawo n'akwanjula ewa kitawo kubanga Giovanni tasobola kugenda kweyanjula maka ga mzee Kibirige waddenga maama Louis ebintu bino habimanyiko mzee Kibirige ayinza obutamukkiririzaamu oba okumukkiririzaamu naye nno ng'ensonga zino omunange Daisy Louis wamu ne anti Shivani nabo bamaze okubategeezaako bwatyo munange baagenda mu maaso nga banyumya era nga Daisy agamba Giovanni butya bwagenda okutunuuliga ne mwannyina Louis bananga abazadde tumanyagane abaana mu bakunganye bamanyagane bino byonna tebisoboka kuba nga bibeera wanno okudda kusaidia n'omunange nga mwana muwala Chali nga bwe yagambye bongole nti bw'aba tamuweereza kasente agenda kuba ayingiddewo ayingiddewo tatidde oba mama zaddo kiwali oba taliiwo ye akooye ekyalo embeera emunyigiriza era bw'atyo yabigamba Becky ng'alaga nti nze mu butuufu sikyasobolera ddala kubeera mu kyalo siyinza kulya muwogo kawunga munnyo nga mweno muli ku nnyama era bwentyo nkomyewo mu maka gange Daisy no yasooka ku buzaabuza olw'ensonga nti mu nju mwalimu mama Dadoki naye mwana muwala Kyali yalemerako era ng'agamba nti nze siddayo wakiri okubeera wano wakiri okuntwala gye mwadda Daisy yalaba biganye bwate yayatulira Kyali nti wano tukyaliwo naye munange ebyembi waliwo mama Dadoki nze mpa ebintu byo ŋŋende ewa bongole mbere nga munange mbimutegeeza era bwatyo Kyali teyali mubi wadde denga yali amusaba babere nga munange bagenda bonna basobole okusisinkana bongole Daisy munange yabimujjako era bwatyo nayolekera wali bongole Daisy muntu yakwata bulungi ensonga handi ye yayita bongole yeka era bwatyo namutegeeza nti omukyala oweka amaze okuyingira bongole no byamusobera kuba ekyamazima ebyali bimugambibwa si bye yali ayagala okuwulira za mu matuge olw'ensonga nti munange nga ye yalabira ddala olutalo olugenda okuba wakati wa maama Dadoki wamu ne Kyali naye nga gwe osuubira nti omusango gwasinga bongole jukira maama Dadoki munange si mukambwe mulwadde amanyi n'okugalamiza bongole n'amulima kiboko kaakati bw'analaba ku Kyali gw'osuubire tagenda kumulya buli bongole nno mu butuufu kyamusukkako era yali alagira Daisy agenda amugambe atambula agende kuba ye yamukoowa era bw'atyo omukwekaanya mukuleekaana Kyale tano mukyala we nga gy'okulingiza omwagalwa abadde atya kiki ekimutuuseeko era bw'atyo bongole olwamulaba ye yatandikirawo okwogera nti ekyamazima nja kumutta anguddeko simanyi kyanjagaza yenno yalowooza nti yandibanga agamba Daisy mu kumuwumbawumba mu kumugamba byonna abiveeko munange akaleekaano kaali kayitirivu kino nno kyaddirira mzee Kibirige okuyita bongole okumubuuza
kubuuza embe kulo nembeera kiki ekibaddewo bwatyo Bongole yamunnyonnyola ebikwatagana ku kyali era ng'amutegeeza nti muzeeyi munnange ebintu gwe wabinsibamu kakati kyali wuyo akomyewo muzeeyi Kibirige yamutegeeza nti ssente ze namuwa yazimalawo kuba nali sikyayagala adde maka gange era bwatyo ne Bongole n'akakasa nti zo ssente muzeeyi nazimuwa naye neewuunyiza nange mpulidde buwulizi ng'akomawo jjukira yangambye omusindikira ssente nga nange sizirina kino nno kyawaliriza muzeeyi Kibirige okugamba Bongole agende amuyitire kyali nga ye asobole okubeera nti munnange ayogeramu naye kubanga nannyini maka yasaanidde okubeera nga munnange atereeza amaka ge gabulemu obugulumbuko bw'atyo nno kyali yayitibwa era yayongera kye yayogera okusooka nti munnange ye ekimujje mu kyalo mbeera era tasobola kubeera nga agiddamu muzeeyi Kibirige yamubuuza nti bw'oba tasobola kubeera mu mbeera eri mu kyalo wavaawa era oteekeddwa kuddawa lwaki weesiba ku Bongole lwaki oyagala wano era bw'atyo n'afundikira ng'agamba Bongole nti bino ye nga muzeeyi Kibirige tasobola kubigumiikiriza nti mwana muwala kyali Bongole ne mabazadde okibakwatemu obwanguwa bwe batyo babeerenga bagenda babeerenga bamuviira kuba ye tasobola kugumiikiriza ntalo zaabwe Bongole yatema omulanga ogutakungulwa kuba watuuse alabira ddala nga bimaze okubijja bw'atyo nno mwana muwala kyali yadda mu ddiiro naye yagakaaba tendo yamusisinkana yamubuuza kiki ekimukaabya era n'amubuuza nti wano tebaamugoba bwatyo kyali yamunnyonnyola nti tayinza kulekerera makaage amakaage agaagala era ye simweteefuteefu kubeera nga hava mu maka gano ddala mu butuufu singa obadde muzeeyi Kibirige wandikoze otya okubeera nga otawuluza olutalo oluli wakati mu maka ago kaakati nno ne Bongole yajja amugoberera era bwe batyo baatandika okuwaanyisiganya ebigambo nga Bongole agamba kyali nti munnange yamwonoonedde byonna atambule amuviire asobole okuba nga afuna emirembe kyali mu kutuula ko hamudiro munnaku ennyingi mu birowooza zaleeta no mama zadoki ye yali alowooza nti abuuza mugenyi kuba yafukamira ku ttaka naye nga munnange gwabuuza ali ku mujawe bw'atyo nno munnange yeyongerayo nga ne Bongole yeewunziriza ddala nga atamanyi kyali ate era ne kyali yabikkako asobole okubeera nga munnange asooka okwetegereza mama zadoki gwe baŋŋamba yaani musobola mujaamu era bwatyo okumala okumanya nti tasobola kunkanga nsobola omwambalira bwatyo yamuteega mu mulyango era yamulangira bwali mukyala ha Bongole era nno munnange mama zadoki eyali asuubira okukola olutalo bwe yatunuulira omukyala gwe baamukubako wammanga bwamugeraageranya alaba si yebba gwe yandifunye mu butuufu nga ne bwamusitula kumukuba ku ttaka ayinza okumumenyaamenya yadda mu miranga nakwejjusa lwaki bbaawe yakola ekintu nga kino lwaki yayagala omukyala gwatalaba nti mu butuufu ayimiridde oba ayinza okuba nga amugeraageranya ku ye kyali nno byamusobera kuba yayita deize mu butuufu n'amuzza ku bbali ng'alaba ekyamazima takyalina wakudda gwolowooza kyali akola atya okusobola okubeera nti munnange asurviving embeera kuba akalimu nako kagwawo bwe tudde eno nno ewa muzeeyi Kibirige ng'ali wano ne haniwe tendo munnange nno tendo aba akyali mulaavu akasimu kaavuga hajjukira nti mwana mulenzi Edrish yalayira okufiira ku tendo era yatetenkanya embeera yonna okulaba nti waakiri tendo asiwa kaakati nno Antony akubye akasimu beetaaga tendo kubeera nga agenda ku poliisi akole statement nti ayina bazabba tendo yalayira nti yehe tagenda ku poliisi olw'ensonga nti munnange poliisi tebakyala ebyatuka ku muzeeyi Kibirige byonna yabiraba era bw'atyo n'agamba Antony abeerenga amwesonyiwa tendo mu butuufu
nga amaze okuva ku simu muzeyi kibirige yakyuka n'amutunuulira yamubuuza ddala hani njagala ombuulira amazima kiki ekibaddewo bw'atyo Ttendo yamunnyonnyola nti baagala kumusiba kubanga ze nga abba abasajja era wano muzeyi kibirige yamukuutira obutagenda ku poliisi okulemera ewaka era bw'atyo yamubuuza naye ddala hani kankubuulira ombuulira amazima ddala abasajja be bagamba wakabba bameka Ttendo nno teyatya kubimwatulira nti kati engeri gy'ayagala okulongoosa buli kimu yamubuulira nti abasajja benzibye be bangi ddala bw'obeera muzeyi kibirige oyinza kuzzaako ki thanks for like share comment and subscribe to Omsenene Wanyana.